Ebikolwa by'Abatume essuula kkumi olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Waaliwo omusajja mu Kayisaaliya erinnya lye Koluneeriyo, omwami w'ekitongole ekyayitibwanga Ekitaliyano, omwegendereza atya Katonda awamu n'ennyumba ye yonna, eyagabanga ebintu ebingi mu bantu era ng'asaba Katonda buli kiseera. Mu ssaawa ey'omwenda ey'olunaku n'alabira ddala mu kwolesebwa malayika wa Katonda ng'ayingira gy'ali n'amuyita nti, Koluneeriyo! Koluneeriyo n'amutunuulira enkaliriza ng'atidde nnyo. N'agamba nti, Kiki mukama wange? N'amugamba nti, Okusaba kwo n'okukaaba kwo birinnye ng'ekijjukizo mu maaso ga Katonda. Era kaakano tuma abantu e Yopa oyiteyo omuntu Simooni, erinnya lye ery'okubiri Peetero, oyo yakyazibwa omuntu Simooni, omukozi w'amaliba, n'ennyumba ye eri ku lubalama lw'ennyanja. Malayika eyayogera naye bwe yagenda, n'ayita abaddu be babiri ab'omu nnyumba ne serikale atya Katonda mu abo abaamuweerezanga bulijjo, Bwe yamala okubategeeza ebigambo byonna n'abatuma e Yopa. Awo ku lunaku olwokubiri bwe baali nga batambula abo nga banaatera okutuuka mu kibuga, Peetero n'alinnya ku nju waggulu okusaba ng'essaawa ey'omukaaga. N'alumwa enjala n'ayagala okulya. Naye bwe baali nga bajjula, omwoyo gwe ne guwaanyisibwa, n'alaba eggulu nga libikkuse, ekintu ne kimukkira nga kifaanana ng'essuuka ennene, ng'ekwatiddwa ku nsonda zaayo ennya n'essibwa wansi, ng'erimu ebisolo byonna ebirina amagulu ana n'ebyewalula eby'oku nsi n'ennyonyi ez'omu bbanga. N'awulira eddoboozi nga ligamba nti, Golokoka, Peetero, osale olye. Naye Peetero n'addamu nti, Nedda, Mukama wange, kubanga siryanga kya muzizo oba ekitali kirongoofu. Eddoboozi nate ne lijja gy'ali omulundi ogw'okubiri nti, Ekyo Katonda ky'alongoosezza tokiyita kitali kirongoofu. Ne kiba bwe kityo emirundi esatu, amangu ago ekintu ne kizzibwayo mu ggulu. Awo Peetero bwe yali ng'akyebuuza munda mu ye amakulu g'okwolesebwa kw'alabye bwe gali, laba, abantu abaatumibwa Koluneeriyo bwe baamala okubuuza ennyumba ya Simooni, ne bayingira ku luggi. Ne bayita ne babuuza nga Simooni, erinnya lye ery'okubiri Peetero, yakyazibwa omwo. Awo Peetero bwe yali alowooza ku kwolesebwa, Omwoyo n'amugamba nti, Laba abantu basatu bakunoonya. Naye golokoka, okke ogende nabo nga tobuusabuusa, kubanga nze mbatumye. Peetero n'akka wansi n'agenda eri abasajja n'abagamba nti, Laba, nze nzuuno gwe munoonya. Kiki ekibaleese? Ne bagamba nti, Koluneeriyo omwami.